Tuli ku Ugandan lifestyle, mwe mwe kutugobirira, subira muri bulungi nyo. Mali tali bulungi. Eh, oli oti, mukwano gwo ya fuka zola ali ati. Abera ye yo COVID ya tabula ba. Ali mali mukwano yinsinga baso. Kimwe mwe. Sagwa mukubo. Kati ye. Na ya gendera mpola mpola. Eh, mwe subira mbo. Nawo fuka. Ochimani ti bo daso gendera. Ani. Shabela. Abanye ka gendera mali mtemi. Okay. Abanye zo club of food lokole kwa ibanda maso. Okay. Ati nasifisa. Yes. Mukwano gwa bazoro buza ko ba. Samwe sisobola kubera. Ogoge na bafuka. Nze sali na si ngolagana nabategera. Okay. Nze wasemana nga bulijo. Weekend. Wale gure lya eya tchamula. Neri unikiriza abantu. Elya nalongo, nalongo hop chika. Nga leso omchara. Muyaga abantu ne hanga satu mu. Weta kabiri yo. Gwe bayita bamita Viki Abida. Viki Abiria. Eh. Mwana tu nalongo na mkwasa abalongo babiri abalabirire abato myaka ebikwato agenda obazukiramu ku makya ng'enywanto ku buliri ze basuze banywa ku mimwa zirimu omuki omusujja nebitandikira awo teri adifaininga wa njagala so akumanya omuntu afuna kya guts ezisitama ku kacupa k'omusulo naka nakakola ki nakafuka nawe abana omusolo banywe nkikucha yona imana nako nasifunga toga ni mugamba buli mwo kosi ina challenges okay what's to be era nomugo ino kula sagale bela city resort okay tane ge bine me dikange den college kane yize wa wawo nasa go challenges zako bwaito kuagala akina kola ibintu binyi mugo bali abana simu wango yeah bora buli kana usina bi buli ko ngo mulo ni bizibu byo ngabire meddeko. Okay. Wao kina kumola inga tuguwa gala. Alusa wa mameji wa mawasa temuji mungati wa basasula. Saga ni hopu tasasula wa kuzive. Na ina mbe suna. Masuka mituwa lukumi. Ati wazifuna. Umaichi mafuna mbo kazi batu. Kulia na kusula. Umutu magina gulevi mtuwe ukumaduka. Jafuna ufuko umukwana. Na afuna ufumbo kwa ishifu kato kwenda kubulara. Na inga sasula ya abwe sinu. Na hava muna kunagenda mjala. Na hati sabari wawe. Uwachi tegea. So. Kati mtu mkoyo sako lusi tetafuna sente, nanyiga, wachi tegeira. Wana umu leka nila, nafu mutimu kwachi. Chiva gama tuina kukula mwini munga la stili zote. Uwa ndio kusima toy, toy jiagali. Wajisime mwini mwini mwini. Wachi tegeira. Nina wana waka kunauka hafu duwana, utamuza kasa siu. Baga umu limo kwa hafu. Wachi tegeira, nina kiafu babi wako kuna kwa simu kasa siu. Ni uba juu vude mbutufu nga tukwa kwa umu limo kwa simu wangu. Wachi tegeira. So, ekikuta ino imogo nago na challenges zaago. Ekiwe tuko vaka minga challenges ezo, love jo ina kumulimu. Ya hizo pijao. Mutoka hati mimusimi ya mbuza kawa kawa pami ni misali ya COVID. Ya mutoka wasawe echi okulia. Watch tege ina. Kari haja mbuwa kwa kwe ogoma. Garabi yonza abili zige ina. Zige ina. So, unabaya shimanyi ya lutama kuzi inti ya bantu mbuo kule imbeda. Oino bawa. Oino bawa. Tasanga challenges ezo. Gumoja kufuna mbufu inga simu mogo ya gala. Wapo wete. Jikisaji utawa dema tu sete mkovidi watu wila. Maadi katane kide mkudefendinga wala mano. No zima defendinga. Kwa kusitema funa kasente. Nye gambi. Kwa kusitema funa kasente. Kwa kusitema funa kasente. Maadi ze boss wa she. Hali sakana utwale uvi. Siwa neleza. Hey. Nye kwa kwa uwa hizo kwa lechi intuwejo. Okay. Kwa mwini mungu utaya gara. Muna challenge zuta suwa gumi ikiriza. Nye gara utahandi kila wa? Chama zi mse vimu walo mtu ibi challenge. Okay. Kubanga. Tewale nza kera ancha. Na aleto mtuwe waka gamba nyiti mubi. Ilati wale suwakele ancha kulekila mwanoe mtu kwa atesiga. Abula, amala kufuna mungu wakili akatuna akamwesiga. Na aleo kakulachi, amulekila. Nti, tuina challenges na haba ntuwe tuleke waka. Wabi tuita wa maidi, waba kozi. Okay. Nti mutufu, uogena nubu zaba ntu kumi kubwa kozi sezako. Munani wajia kuga mutufu sibi hama. Ilaja kugambade kuna hawa wila. Nenga uli umuwa kuhuye nsonge ya mujao ni nsonge ya mujao. Ngetisiga ila chivechi. Kusaba katunda kuwa mtu mtu ufugoinza kula chini. Ya. Kuangala na ye. Na hebi selebi singo gamanti kandetonu kandetoli inti ya jokola. Chiba chizivu nyo. Kati nembele no kutuka o. Mutufuweza kena ancha no ya galo mwana watu keke chintu ungecho. Ayeto soa kena ancha no tebeza mtu kubanti ya sokole chintu ungecho. Kumanga banji baba kule vienja ulo biyota manya na kumanya. Wabula ni vijita, ni vijita manji kana vijita ulikana ko. Bino vetula wa, wabi ya tufuna ko okumanya. Bia vituno kwewe biba kule wanga tetukulachi. Nga tetumanyi.
kati omuntu ngono waba akwatiddwa oyinza okugamba kya mukisa yeah. Oba oyinza n'okwebaza Katonda nti mukutte nebya abakoze nga ate toliwo kuba kati omukozi yadi tanaweza na mwezi waka n'obuza nti kati mu mwezi ogwo ati naweza baadde tebannamusasula nga n'omwezi tegunagwako baadde bamuyisamu mu wiiki ezo ziyakamalawo n'obuza ebibuzo nga mutwalo nga tokola ki nga tobitegeera seza nti maadi kyagedde oba shuti yajja takola ki tayagala nti kye yajja okola nga takirimu naye ate kizibu nnyo era ndoza ate kikiyinza obutavaawo kizibu nnyo olyokeera enkya nayagala abeere meidi oba okitegeera naye lwakuba nti kye tulina okwessaamu ngaffe abantu nti buli mulimu oguli awo togwagala buli mulimu gw'oliko oyinza okuba kyoliko ekifo si kyoyagala naye okiriko olwokuba nti kyekiriwo kitegeeza nti yagala ekyo ekiriwo ngaoonya oba nga bw'olinda kyokola ki kyoyagala. Waliwo theory yazze nti omwana ne adaleka ebya ebyali bituufu ate oli yafuna mu katambi ng'akuma omwana emigeyi na bisi ayegaliko mpeu so siwe kiri gambye ema theory tekola teyapulayiga yadde mulamu emirimu egimu naddala nga giri sensitive ng'ekyo kinga obadde yitabisi bwe watuwako ku sente ze oba weteeka mubuzi bwabwe obamanyi abaana bagenda kulya obutwa ogitegeera abaana basumba obaegira emyenge bakugirega gwe kompaleete kamala nyongera nyongera kogamba teyafunye kumi gye mwezi oguwedde gw'oli mukumanyiira akunyikira mbeja so kati emyo gye giri sensitive yeze nabanganya kitiwa bakuku nze ngaali masale wamala o week nga taze kusomero gakuku wali so oli bakiri so kati kikwe ena atajja kikumanya kikwe ekizibu kyo nawe kyalimu ekyokulya nedda these are facts kati kakule kintu kimu nze binasomera just an example kati tolabade huko mambasagisa Wedi masa director na ntajazi ya malanga weeks yes nga simulabyeko kuku ya mala just breakfast yemu ngataze semana nita ku tetwa soma na so iga lenga bata wali sensitive obutu kolekera omwana utupo yo sensitive zwa zino banga weziri okay wo chitege ya life leta mwa nuji ama medicine mu Uganda to bayise damu mbirambi wo chitege ya abate kamu kiasi ya wasi nyona bichi yeah ndio yetu kolebye bintu ninga kiji nagaye kisoka mbyonna fenye twa imutwa tuzaga kubira share bya lawyer okuja ko debakto yakola mulimo gwenkola teli yagala kubira biguni ba boda yeah teli iyo so we sangirawo ili ba boda yagala mulimo gwe saa 10 maya zo kusedda owesh tegeera njaga yabike damu mara ifu iganyi nigo saka kuba yo game emu naga yanavuka ngaba neba batola kati eh omuchalo ya garment embere emchasiza bakozi era besonye kiri yagala mukozi simayo becho kimanyi yagambye yaba chai tagenda kuba erodi wabane possibility tebe na mukozi waka kye kisingo bulungi naye abakozi obo omweta agolwe mbere ekola ki ebeerawo obo lwo mweta agobeerawo teli yagala mukozi buwe singa kiba kisoboka bato sa mulita naye lwo kubantu wabawo bweta avu oyina emirimu gyokola omwana alina obweta avu omulabira botasobola kutuukiriza buvunaanyizibwa n'ebirala okuleeta omuki omuntu akuyambako Naye sikulu ekirimu nze sagala gamenti yetamiddwa abakozi kubanga ajja kwetamu abakozi ate n'omulimu agufiirwe n'ebirala bingi nye biyinza okukola ki okutuukawo kati ekyo kisobola okubeera kubanga nayo emu ekikutuukako toyinza kuba musanyufu kosi bakutama naye ekiriwo nti bw'oba onoonya omuntu ziba gundi nga ssatu sooka osabe Katonda omuntu gogenda okufuna abeere muki ekyokubiri omuntu oyo bayiza waba tononya abakozi totuma tigundi nonyeza omukozi ondeetere omuntu gwakuleeta tolina kyomumanyi tolina kontakti tomanyi gyava tomanyi bazadde be tolina kyomumanyi kolesa bulesa osudde wa waka nti omuntu oyo ebbanga lyanamala nga tolina kyomumanyi kajja kukola byagala atambula agende gwomanyi ekinaddako ekyokusatu abantu abo nabo bantu waba mwana aba mwana tubayisenga abantu baganda baffe bannyinaffe kubanga baffe bannyinaffe bali bweru bali mu district ezeja bakole emirimu egyefaanirize egyo kati gwe just kitebezemu nga sisita wo naawe ali wantu waali engeri gye balegadde bamuyiseemu nayo gyobaokola kiyisaamu meidio mahadi mute finalize nga kulwa bannaffe abakozi abakozi ekigo kya byonna naavuga emirimu omutuufu poota atagala mulimu osanga ba seminti naye poota akimanyi nti bapoota mbuwadde emyaka etaano muveemu tasobola kuba seminti kozi enjini ajja mugoba kituufu oba kitegeera so buli mulimu gulina challenges ezaago ate ezimu zisukkawo yoka biri omwana si yabulijjo owakitiba bulowooza toyi sizimu mulimu gwakusagibwako ssebo kwanza ngira mu kibuga gyotambulya nga toilet paper weziri n'amazzi nandinongera munda nga si wayonjo
Atini wagenze una basajja bakulu na wakazi bakulu. Yeah. Kati watu sawa kumikira chocha enji, leza Buganda wangu. Wajia kwe fulata labi, bagubile mwere. Kwa mbuku nako ino kula labi, kule mbira, chenji zizivao zoka. Mbari tugubile.